Abakulira eddwaliro lya China Uganda Friendship Hospital e Naggulu bali mu kattu ka butaba na fridge batereka mirambo ng'ezisinga zaafa dda nga n'entono eziriwo nkadde nnyo zitakyasobola kukola mulimu ogwo. Mortuary fridges are also in that bracket. They are very old. We have tried to maintain them, fabricating them. Currently, they are going to be also maintained, but we need to replace them. Bino engineer w'eddwaliro lino Ken Kalungi abibuulidde ababaka ba Paalamenti abatula akakiiko akalondoola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusolo aka Public Accounts Committee ng'ategeezezza nti eggwanika ly'eddwaliro lino lyateekebwamu fridge nnya zokka wabula ng'ebbiri ku zo zaafa dda. The capacity is 4 units. 4 bodies, eh? Yes. The capacity is 4 bodies, but only 2 are functioning. Okusoomozebwa mu ddwaliro lino tekukoma ku fridges zokka Ezitereka Emirambo wabula n'ebyuma by'ekikugu ebikozesebwa mu bujjanjabi nabyo bikadde nnyo nga n'ebirala byafa dda nga engineer Kalungi agamba nti ebyuma okuli CT scan n'ebirala omulembe gwabyo gwayitako dda. You see us trying to treat people, but the equipment we are using, their versions are very long back. For example, the CT scan, we have 2 slices. In Uganda, most of the hospitals, actually regional referral hospitals, they have up to 64. And private hospitals go up to 128 slices. You talk about the laundry machine, the enlisted equipment, which the director is talking about maintaining, using the supplementary. Those equipment are very old. N'omujjuzo oguli mu ddwaliro lino nawo gutuuza abalikulira obufoofofo nga Ssenkulu waalyo Dr. Edward Naddumba ategeezezza nti lyazimbibwa kubwamu ebitanda 10 byokka wabula olw'omujjuzo ebitanda bino tebikyamala nga waddi y'abakyala erimu ebitanda 25 so ng'olunaku bakola ku bakyala abasoba mu 3. Eddwaliro lino mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 lyafuna obuwumbi 12 n'obukadde 535 okusobola okuddukanya emirimu. Eddwaliro lino erya China Uganda Friendship Hospital gavumenti ya China ye yalizimbira Uganda olwa Uganda bw'erina nayo nga lyazimbibwa ku mutendera gwa District Hospital wabula emyaka mitono egiyise lyasomesebwa ne lizzibwa ku ddaala lya referral ng'abalikulira bagamba nti ensimbi ezibaweebwa zaasigala ze zimu. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.